Atamatu waliwo akakanupu yongede okuteka omukulu Bobi Wine Kyagulanyi kunninga atamatu nga bagala omukulu Bobi Wine akirize security okuva mu Bafalansa olwebyo ebigenda maso naddala kubamwetolodde ntegeza abo abamukuma ba bodyguard be oluvanyuma lw'essaawa zino okubanga atamatu wenjogerera bodyguard we omu amanyiddwa nga abitexi eyawambibwako drone emabega kaawo naye ate nezimala nezimusesema na ye mukuvayo yagenda okutuuka ewuwe nga teyetegeera era yabaddewoko ennaku ntono mwatu ate n'akutuka naye ate n'omukulu omulala essaawa zino akyatadde embeera naddala kuba bodyguard ba Bobi Wine yono eyawambiddwa ate ng'abasinga bagamba omukulu ate kavuma murishidi yafa bino byonna ate mwatu akabinje kano akanupu ate mwatu akabavubuka abeereere bavuddeyo ne bagamba nti president tuyambe ofune security kubanga abasajja beeyongedde okutabuka nga bagamba nti security abafalansa bano baali bewaddeyo okubanga ate bawa Bobi Wine security mu bbaluwa gye bamuwandiikira era nga ye nga ye omuntu gwe balinze okubanga assigninga ku bbaluwa eyo era nga we nakusomera ekibinja ekyo okuva mu France ate matucho oyinza okubanga ate toyina kyeraliikiramuko yadde olw'ensonga nti bakuumye ba high profiles bangi okwetoloola ensi yonna bakuwa security nga mwatu otegeera butegeezi ky'omuntu yenna gwe bakuuma ali chua chovola anti n'abannupa tubakiriziganya nakyo era bongedde okuteeka Bobi Wine ku nninga assigninge ate mwatu asobole okubanga afuna protection emala olw'ensonga nti essaawa zino tibwabulwa ate mwatu atabuse ne mutabani we muhozi buli ekibasala mu maaso nga kya nupu ate mwatu balina kujjawo kijje era nga wenjogerera essaawa zino abannupu bakyali ku nninga ey'omukulu amanyiddwa nga kavuma muno naye bodyguard wa Bobi Wine ate mwatu bakyagezaako okumunoonya wajali abamu bagamba yafa abamu tebamanyi watuufu wali Progen Media osobola otuwaawo naawe endowooza yo likinga commentinga era osubscribinge.